Diana Nabatanzi oli w'amaanyi. Lwaasa yeetonze, Lwaasa yeetondedde Diana Nabatanzi. Yes, omulungi yekumidde ku Good Talent kyokola kye kisinga ddala okubeera ekyakabyalo. Of course tusiima nnyo byonna by'okola ng'oyita mu kulaba videos ezikolebwa upload ku Good Talent. Of course tukusaba gwa tannaba kuba ng'osubscribinga bambi consider subscribing teweerabira kubeera ng'oteekako akadata okuba nga tukuleetera amawulire ago agaba gagudde mu bitundu gy'olasobodde kuba nga otuuka nate osobole okuba nga ogamanya. Right now amawulire genkuleetedde ge g'omukyalo nayitibwa Diana Nabatanzi wamu n'omugagga oba Tycoon Lwaasa. Oluvannyuma lw'okubeera nga Lwaasa n'abeera nga alabika ategedde ensobi ze oba ategedde kano akayimba ka Victor Kamenyo ke yayimba enduulu. Oluvannyuma lw'ensobi zazze ng'akola ku bakazi bazze adeetinga avuddeyo n'abeera nga ate yeetondera Diana Nabatanzi. Olw'ebyo byonna biyinza okuba nga bibi byasobola okubeera ng'amwogerako oba n'ebyo ebibi byasobola okubeera nga ate akola ku linnya lye erya Diana Nabatanzi. Avuddeyo n'abeera ng'agamba nti Diana Nabatanzi nsaba onsonyiwe ebintu byonna bye nzize nkola era nga nkusaba onsonyiwe okugamba nti nno edduuka oba ebintu byonna ebyantanzi by'olina wabibba ku nze nti era wanzibako n'emmotoka bambi nkusaba onsonyiwe. Era omugagga ono Lwaasa takomye ku kwetondera Diana Nabatanzi wabula yeetondedde abakazi bonna bazze ayagala n'agamba nti midiya beetegedde ate n'abo batasobodde kubeera ng'alaga mu midiya bonna abeetondedde era ne yeetondera n'omukyala ayitibwa Angel n'agamba nti Angel naawe nkusaba onsonyiwe wabula nga abakyala bonna abeetondedde. N'agamba nti yes wadde Angela yadduka n'obukadde bwe obusoba mu 2 naye tamulinaako buzibu bwonna era amusaba naye amusonyiwe. Naye nga asinze nnyo okwoona ku linnya lya Diana Nabatanzi n'agamba nti bambi Diana Nabatanzi nkwegayiridde nsaba onsonyiwe era sigenda kuddamu kubanga nkola amalala gembadde nkola nga nfunye abakazi benjagalana nabo oba abakazi bembadde ndeetinga nembeera nga nte njolesa amaalo okubeera nga nte mboogerako ebirungi ebisingira ddala ate nesobola kubeera nga mbakuuma okubeera mu bulamu bwange. Agambye buli mukazi yenna gwe yali ayagaddeko naye akizudde nti oluusi alabika ayogera nabo bubi kubanga tujjukira ne ka audio akasembyeyo kubanga kawulikika oluvannyuma lw'okubeera nga agamba mbwe kyamwawudde ne Angel yalina amaalo yalina mudidi era n'agamba nti Angel amusonyiwe olw'okumuyita ow'amaalo and of course era asonyiwe n'okubeera nti yagamba nti Nabatanzi tazaala era bambi mbw asaba kisonyiwo omugagga Lwaasa yeetondedde abakyala bonna beyayagalanako nabo ng'asaba bambi bamusonyiwe. Wabula agambye tagenda kuddamu kufuna mukazi oba bw'anaaba azzeemu okufuna omukazi tagenda kubeera nga ate amuteeka mu mawulire gasobole okubeera nga gamumanya kubanga akizudde ate afiira bwemage bwe lwafuna omukazi n'abeera nga amuteeka mu mawulire ne gamumanya ate oluusi bidda bubi. Kati agambye omulundi guno bw'anaaba afunye omukazi abakakasa teri muntu aba amukweka bukwesi buli kimu kisobole okubeera nga yes kimutambulira bulungi omugagga ono Lwaasa. Byebyo ebiriwo fona omuganda wange omugagga Lwaasa yeetonderera abakyala bonna be yazze ayagalanako nabo oba babadde ayagalanako nabo era kati mukwano gwange ebiriwo byebyo buli mukyala katusuubire message negenda kutuukako bambi Lwaasa akwetondedde bw'obanga wali oyagalanyeko naye ne mwawukana mu ngeri etali nnungi. Wano ku Good Talent tukusaba nti subscribe nga tubeere nga tukutusako buli gulere wandyetaze okubeera ng'omanya ku serebuwo naago gennyini agaba gatambula mu ggwanga Uganda wano wennyini bwe gakusanga gwe just kyokola subscribinga teekako akade ate buli kimu kibeere nga kikutambulira bulungi. Fona osigenda kubanga nsukawo okujjako kugamba nti bye.